Mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze Ssegabo Omulishiti. Mbagala nnyo na gye musinziira okubeera nga mugoberera era woyita ku nnamba eri awo wansi tujjanjaba endwadde ezo zonna ze mulabawo wammanga eddagala lya Abo. N'oba bweru w'eggwanga mwa tulijja kubeera nga likutuukako. Kino kituwe eky'okuyiga abantu ffenna ffenna abagenda okukuba ekyeyo ne tukola akasente kaffe ate ne twesiga abantu abataliimu nsa. Ne twesiga abantu abataliimu nsa. Kale emboozi eno yankuba kyeyo amanyikiddwa nga Vincent Seguya. Vincent Seguya yagenda mu ggwanga eryakkata. N'akuba ekyeyo kye, n'akola akasente era n'akulungulayo emyaka etaano. Bwe yali ava e Uganda, munnange ngera omanyi nti omubiri guba gubanja, yalekayo omwana w'obuwala, n'agamba nti kamulekeyo, osanga bwe ndidda ng'omubiri gubanja gwe nditandika naye. Desire kisaakye nsimenta myaka 25, kitegeeza yagenda omuleka nga ine emyaka 20. Amugamba nze ngenze kukola twezimbe tubere bulungi. Mu bintu byabadde alina kwe kuli amayumba g'abapangisa. Era ebibadde mu nteekateeka ze kwe kukomawo ye ne mwana muwala ono basobole okubeera nga bakola omukolo gw'okwanjula. Kati agamba nti bwe yakomawo yagenda okutuuka ng'omuwala ono yali amusindikira ssente okuzimubuuza nga magamba zizirina nti zaakola ki tewali. Wano batandika okuyombagana ne balwana ne bayomba okakkana ng'omuwala akuttemu ebibye n'anoba n'agenda ewaabwe. Ensonga z'okunoba bazadde be baziyingiramu. Tebamugamba munnange ekyo tekigonjoola nsonga zonna ziriwo. Mutegeeragane, mukkaanye. Era oluvannyuma lw'abakulu okuyingira mu nsonga zino bano basalawo okudda mu bufumbo n'era nga w'omanyi oli emyaka gy'etaano nga gimuluma era asigala asojjayo akagambo nti nakolera bwerere mukazi gwe kikye wantuusaako kati noonya ky'onaalya nze siyina ssente. Omukyalo ono kirina okuba nti naye yalina enteekateeka nga ye ng'omuntu. Emyaka etaano alina okubanga ayina naye engeri gye yatetenkanyangamu okubeerawo kubanga ekibanja tekibanja musajja yekka wabula n'omukazi aba n'omusaayi ng'abaawo n'ekibanja. Kale ono agamba nti olunaku olwa keeseza leero zaabadde 11 ez'okumakya ono yasobodde okubeera nga ategeka akambe nga kaliko obwogi nga kasala. Musajja wattu yabadde akyebaza eyazimba ng'amba ng'afuluuta. Yagenze okuliyanga ekiso kikkirira wansi kimusalako amaka. Kyamukisa mulungi teyaga kutuddeko naye yagasaze. Ono olw'obulumi obungi yawawa musinga wakuba enduulu. Yagezezaako okwerwanako era omukyala ono n'amusala ne ku mukono era ekisago akyakiyina nejje buli kati. Omukazi yakutte pasipooti y'omuvubuka ono n'ebiwandiiko ebitonotono ebyabadde awo n'adduka. Ono mu kugezaako omugobera yagenze omulaba nga waliwo emmotoka emulindidde ebusukka kkubo ekika kya Ipsam era gye yasobodde okuba nga yeesogga ne bagenda. Eyabadde mu mmotoka munda eyamuvuze nze naabwe kubanga omukyala si yeyeevuze mu mmotoka wabula waliwo eyamuvuze mu mmotoka ne batambula ne bagenda. Ono agamba nti bino nga tebinnabaawo era ono omukyala yamutegako kkone ku butwa. Yamutegako kkone ku butwa naye ngeri gye yategeeramu nti no omukyala ono amuteza obutwa kwe kubanga anywa kyayo ono kuba obutwa yali abutadde mu kyayi n'awuliranga obutwa bw'emmese bumukuba ekisu. Jjukira obutwa bw'emmese tebubula era omuntu abumanyi osobola okubutegeera. Kati ono kwe kuwulira nga mu butuufu kyayi gwali mu kunywa oba gw'abadde agenda okunywa alimu obutwa bw'emmese n'agaanira awo. Olutalo ne lusituka ne bayombagana
okakana munange eranga bikomyao songa ate zendoza mumbera bwenti omuntu watu kila no kuagala okutega obutawo ino kuzukukira noga ah ono si mukazi wa biroto byanka kwate ku mutambule ngende olobe nabana tiyabiuliriza era basigalanga bali bonna kati musajja watu aleo mudwaliyo eriya mukono Church of Uganda yajafuna obujanjabi omukazi atamde na agenda ibiwandiko na agenda nabyo emyaka 5 yagenda ku kyeyo kukola akomyewo omukazi amubuze byange biriwa akanula maso tewali na chemucha alabako amawemba guys and said zinakusindikira ngamalirize said ziliwa ngana za mugaba sizili namba ko Vincent nasigala mubanga eno story si ya Vincent ye kanao ali kucheyongo sindika akasendeke eri omuntu banange mufubo okulabanga mufayo ono yesi gomuchara omanye bintu byokwesiga bizibu wesiga mama wo nazirya ne wesiga muganda wo nazirya ne wesiga mukwanogo nazirya omwami oba mukyalawo nabo bazirya abaffe twesigani zeno nondowooza twesigenga banka lekango gudde wa akawunti akasenteko banka akasenteko banka such that ndinowo kasindikidde omuntu omugamba empapula ziriwa eziraga nti nno sente ozidipositi nzeyo bwalemo providing empapula mulekere ogwo omwezi gwabalidde ato switching up ofune omuntu omulala nakuterekera akasente ko mu mbeera bwetyo myaka 5 siji wantu wabeerawo omukazi ayinza okwekuuma egyo emyaka ngali wane Uganda ku basajja abayayi abasajja abaferi naye ng'omuntu tasobola kwawula n'agamba kanfuna omusajja ebbali bbali ne memuleeta waka era amaliriza nga amusembeze waka kino nno tekiriiko musajja oba mukazi ne waba musajja nga gwolese Uganda era asobola okukola ekikolwa kye kimu so twegendereze nnyo bannaffe bwetubeera nga tuvudde okkuba ekyeyo nga tukomyewo at least koko mawongo omukyala tamanyi omale wiki emu oba bbiri olyoko monitoring ekigenda mu maaso nga tonnaba kwesogga maka. Abakyala abaneeno w'obeera ku kye bakulaga nti bakufaako era bakwagala. N'omukyala kye kimu w'obeera ku kyeyo omwami akulaga akufaako era akwagala. Naye kasitaka kutanda n'okomawo Uganda abaalabanga pulani ze zonna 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 ozise. Kati ono wabanga waliwo muleke yamututte kitegeeza wabaddewo omuntu gwakuba naye pulani. Either mikwano gye oba sekyo nga waliwo erisiguze eryamugamba ngo yatulemesa obulamu tumutte. Imagine bano nga bateekateeka na kukyala kwanjula buli kimu kibeerewo ate ono n'abyona naga saagala kwanjulako saagala kukyalako embaga zo sizaagala njagala kimu dembe era bano natuukirize ngombe gamba nti I don't want peace I want problems always kati wuyalira ku nsiko era bamunoonya. Nze sigawa murishiti.